Kale, amawulire g'omukulu Pastor Bugingo n'ekijjujjulo kye ekipya ya kyemama bulamu ng'ogatadde ebbali ate amawulire amapya Yesu oba amawulire aga trendinga g'ego'omuninkini eyaliko omuninkini wa omuyimbi waffe owakabi Wininwaji okitegeera Mama Buti one of the most, you know, celebrated Ugandan artists in Uganda. Okitegeera. Ya, yavuddeyo nabeera nga ate akuba naye embaga ey'omulembe ennyo. Yeye omuninkini omupya oba omuzungu. Okitegeera. Alinayo ekizungu ekyakabi. Bakiyita ki Analyze Halanda. Era nga yamukubye embaga mu butongole. Era nga embaga eyasookawo yali mu California eyo eyitibwa civil wedding. Kankati ate ne bagenda ne bakola embaga endala ey'omu jjinja era nga emikolo gye gyagendera maaso. Kankati kinajjukirwa nti Wininwaji ne boyfriend w'ono amanyikiddwa nga Cesaribu. Amanya gabuzabuza. Naye nga amanyikiddwa nga Cesaribu. Ya, basisinkana mu mwaka gwa 2014 eri mu mpaka za Coca-Cola ezaali zimanyikiddwa nga Coca-Cola Rated Next. Okitegeera bonna nno baali bakompitinga kubeera ng'ate balaga ki kye balinawo eri eggwanga oluvannyuma babeeko ebirabo eby'enjawulo bye baba bawangula. So gye basisinkana mwanattu ne batta ekyama era ne babeera nga babeera bonna ffe while kubabula mu 2017 ati ne baawukana okitegeera naye nga entabwe yava ku ki mwana muwala Wininwaji yali agamba nti omulenzi ono yali asusse okubeera ng'ate akola ki amutulugunya n'ensonga endala ezabaawukanya era buli omu n'akwata agage okitegeera ng'okuva olwo era teri musajja mutongole amanyikiddwa nti ye boyfriend wani wa Wininwaji naye eyaliko boyfriend we bambi ye yakigadde yafunye ekizungu kye Anneliese Halanda era nga obulamu mugenda mu maaso nga bulijjo. Nkujjukiza okubeera ng'osubscribinga ku channel yaffe kubanga mawulire mangi tukyagaleeta era nga bwe gaba ga trending okitegeera it's Uganda Leero Media Channel ku TikTok Uganda ya Leero ate nga ne ku Twitter Uganda ya Leero kitegeera. Kankati mu mawulire amalala Balamu omukulu Balamu yavuddeyo ku lunaku lwa Friday n'alaga one of his latest projects that he has been completing or that he has been, you know, constructing, putting up on market, and that is a newly constructed world class hotel in Uganda. It is located in Muyenga. Kisugu, that side. It's very expensive, it's very nice. Nga obubaka obwessanyu buno yabututte ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba yes, I'm happy to inform you that we have yet opened up another business, that is hotel, and we welcome all of you to come, you know, and experience the world class services at a discount. This guy, he has been into business for quite a long period of time. He started business in when he was in senior six. At Progressive, he started up a canteen, and slowly he opened up, you know, a retail shop that is in Kisasi. Now when this retail shop, you know, yielded a lot of, you know, profits, ekintu n'akyambusa n'aggulawo ate branch endala. Bwatyo neyegatta ku Coca-Cola n'atandika okuba nga akola ki adistributinga ebyokunywa mu ggwanga lya Sudan. So kati embeera bwetyo bwe yatambula n'abeera nga akola ki n'abeera nga ekintu akikubira ddala mu embeera bwetyo. So kankati bwekityo bwe kiri ebintu bya Balamu nabyo biri awo ebityo. Kugananga nkwebaza okuba nga otugoberera era ne nkusaba okubeera nga otwegattako omulundi omulala. Wabula bwe mumaze okusubscribinga twerabira okunyiga ka notification button yako so that any video we upload, of course, you'll be led to know. Okitegeera. My name is James Katz. This is Uganda Leero Media Channel.
Yeah, thank you so much for being part of the show. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. It's your boy James Katz, and I'm here to inform you about our channel. It's back online. Ngabuli George tegera ikuba mpya bulichimuchi pia atenga ne waka mpya. No, Rachel, what are you supposed to do right about now? Go on our YouTube channel and subscribe. That is Uganda Idol Media Channel. Yeah, share with a friend, share with a brother, share with a sister. Tugenda kubera nga tusula yo waka buli lunaku, buli time ochitegera anti trending news. Join the community, join the biggest community in Uganda, Uganda Idol Media Channel. Don't forget to hit that notification button ochitegera so that we will take your video atena ochiuna. Olikuchi, olinda chi, Uganda Idol Media Channel. James Katz is the name.